Kale, atulaba kumukutu viki exclusive, ndine Muganda wa Kapeesa, erangono ye mukuruwe, esawa zino wetuli, tuli mumaka. Kansiwa kensa baba vuzeko, sebo tata, anga chitalo, tuja kusabu itu ongereko kudogozi, ama nyagafe. Baku itani? Eric Richard Ruswata. Ricky, Kapeesa, akuddako gwa kumeko oba gwo muddako, abadde akuddako gwa kumekwa. Twakula naye, twasoma naye, tuli baana, okukigonza tuli baana ba jjajja, twakula nnyo ne jjajja, ng'oggyeko abazadde. So mwaberanga nnyo ne Kapeesa obula obudde bwa mu businga. Mwakula mwena. Musomedde masomero ge gamu biche. Tuongereko ka volume katono. Primary, secondary, then we twakula. Lio mwensi ne mukasuka uwe. Some HSC. Ya kwa ukanyana ila twatu twasigala nga tuna ziganya. Tuli ba Uganda. Okay. Tugambe nti esaawa zino nga mutoa kuddako. Omukubye mabega ali mu boxi. Oba ali mu kye tusobola okugamba nti ekikangabwa kufa ababeera bakyali abalamu newankubadde lye kkubo kino owulira otya ggwe kyanakunyo ne wano wendi neegumya naye singa onsangako emubanju oba maziga Negumia na inga. Chapsa cha amani kubanga. Negumula wako wano wane wenda wechifana. Memories, it is so fresh. Mwezo memories nyingi. Memories chijo gamba nti eno yiyo. Buli wengeza ako nje sonyewe. Egeza ako kule merambu wango wange. Nadalange relating a Kapeesa. So like sporting ayo Butu kugambo describing Kapeesa mu kifananyi echa Muganda wange so si mu kifananyi echa Kapeesa nga brandi omuyinza mu describing otya abadde mu kinyizo gamba nti is a happy boy tuongereko kudobozi is a happy boy okay muntu atenda kuwaza okay Mtu atena kuwaza buli kaseera ne mbanga. Tofaye tugenda kumaliriza. Ne tubanga tuli kugamba nti muli mu kintu ekyo ba ekyo ekazigizi. Ya ba happy. Okay. He has been a happy boy. Kale, I think ebisigadde tujja kwongera okubinyumyako. Katisoke tuleka abantu bano balambule ku bakube eriiso ku munnaffe. Emboozi esigadde tujja gifuna gye bujjako. Kale, neeyanziza.